atwaine byo kuiga bingi ekisoka byona ba pastor wetu asangayo batututte mu kanisa tugenze okubulira njidi tujibulide number 1 kangulage byotalabanga Uganda number 1 e India abakazi batula boka na basajja boka oye kalicha basajja boka bakazi boka number 2 tewali kutula ku ntebe temusitama ku Katonda mwena kutaka kumikabayala we mikeka tewali kuyingiza ngato tewali kuyingiza aje engato zina sigala wa bweru bakazi boka basajja boka kumikeka nali mbulira natawana nnyo okubulira kwasooka ngenda okutuuka eri nga bali bamanyi birala ekisooka byonna nze nabuulira nakoowa nnyo era pasita namubuuza nti naye abantu lwaki balwawo nnyo okutegeera naŋŋamba ndi buzibu ki bwofunye naye nga nyinza ndi okwogera ebigambo nga tebabitegeera ate ng'obadde ovuunula naye nga buli kinjogera tebakitegeera kubanga nabuulira nga nentuuka wakati nembabuuza have you understood ne bagira bwe bati awo nenki nembiddamu buto kati natuuka ekiseera nembeera frustrated kubanga nenamulanga nembulira nendowooza nkoze point yamaanyi nembabuuza have you understood that nebagamba nengamba bano bazibu nnyo oba bakafiiri nnyo kati bwetwali tuddeka nembuza pasita naye abantu bonga balwawo nnyo okutegeera nangamba okijja kuki nemugamba mbuulira nti emirundi egyonna nga abantu banzizaamu ebintu nemala okunyonyola ekintu obulungi bo ne bandaga nti tebakitegedde nga bagaana bugaanyi nangamba okirabidde ku kimugamba obeda bagamba bugambi tebabitegedde nagamba aa wanewaffe eindiya nti kati eri ewammwe bwe muba mutegedde mugira bwe muti eno ewaffe bwetuba tutegedde tugira tu kati ate nzisaamanya buli lwe banyenya ngu omutwe nga nziramu butoke